Ora radio okumanti no ewezeze miaka 25 bwedunge fuga. Waliwo ebintu bingi nnyo ebize biberawo mu ggwanga muno de bwetaaga okutegeera. Gwe ng'omwana wa kuno. Okuna nadala bikwata ku music wa Uganda. Okutegeera music wa Uganda wajafudde. Kinajjukirwa era nga njagala okuba kibanyonnyola banyawo ne basebo. Nti radio Simba we yagenda okutuukira wano ku mpewo za kuno. Mwaka wali wakaita mwaka kumuguka. Nga radio Simba cheje etange gendo kutandika. Wali wakaita mwaka kumunga radio. Oba Uganda ngefiridwa abantu bayo abamu kubali basingo bunene ebiseera ebyo. Yali efiridwa mwaka gwa 1997. Ngefiridwa musajja gwe bayitanga Hamani Basudde. Ngono wali wayise omwezi gumugoka. Ngate Uganda efiridwa omusajja gwe bayitanga Livingstone Kasozi. Kale no, abo babiri bagenda okufa. Bali mpajiruwaga mu music wa Uganda. Eranga ababiri abo yadde bali tebakwatagana bali bakwataganye. Hakati nga kitegeeza. Omu yali ayise munne nti munnange bw'olabanga ngenda nawe ngoja. Era bwatyo bojo bakafera mmereddeki. Bwatyo Livingstone Kasozi bwe yafa waite omwezi gumu gwokka Haman Basudde naye n'afa. Kino nno kyali kitegeeza nti music asigaddemu eddibu. Kati wali wetagisawo ekintu ekiyinza okuleetawo abayimbi abapya basobole okugatta eddibu eryo. Omwaka gumu gwokka awo Radio Simba wejira bwetyo neteekawo ekintu ekipya ekyali tekibangawo. Simba yateekawo etteeka nti egenda kuba nnyimba mfirika zokka. Kati kino kyali kitegeeza ki? Kyali kitegeeza nti Radio Simba buli nyimba zegenda kuba bwe zitaba za Bannayuganda zigenda kuba mpirika zokka. Ebiseera ebyo radio zonna zonna ezaali zikuba wano mu Uganda zaali nga zikuba nnyo ennyimba z'Abazungu n'ez'aba Jamaica. Bweto Radio Simba kwe kutandika ngekuba 70% za Bannayuganda 30 tebateekamu Bazungu. Bakuba za Afrika bokka. Kino nno kyayitimula nnyo abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala abaali batandise okuyimba. Yadde nga abayimbi bangi abaali bayimbye ebiseera ebyo nga naye tebavaayo, Simba yabawo omwaganya okutandika okuvaayo olw'okuba nti yali ekuba nnyimba zaabwe. Mwabo nno mu bo mwe mwali abaana aba Eagles Production. Eagles Production eno yadenga obiseera ebisinga abasinga ku bo baali bayimbyeko naye ng'ennyimba zaali tezinnavaayo bulungi. Kale nno Simba bwetandika aba Eagles nabo ne bajjira mu maanyi ag'enjawulo. Olw'okuba nti waliwo amaanyi ag'enjawulo agaali gazze, abayimbi baali basobola n'okwegatta mu 1999 nga ggwako ne bakola oluyimba lwe bayita Millennium Song nga luno lwali lulangirira ekyasa eky'12 kye twali tuyingirira. Okuva olwo bingi bize, bingi naye ebyo nabi kugamba edda. Kansoke ntandikire just wano. Ono ye Wolokoso. Wolokoso. Weekend taxi. Zavugide wa. Ani gwe bakutte nani? Ani ya kumenya ukani. Yonna mu Wolokoso.